yatadde kigalo ki, yatadde kigalo waggulu. Kati mwe kye mutategedde na zino embaata za social media ba propagandist nupu ya wangudde mu mawulire ku makya bagambye mpaka saa musanvu gw'emisana bagamba nti wabadde wo abalonzi tebajjumbidde kulonda era abalonzi badde batono chichi bagenze okubala olulu wakati weyakulembedde na wokubiri n'okusatu ng'obululu butandika emitwalo kkumi nga constituency esinga bonna bamba parliament mu parliament bagira ku mitwalo ena ku mitwalo etaano wabula lot turn up after announcing the winner in Kisoro lot ate yo turn up n'erinnya nga balangirira results nga jaweze mitwalo kkumi mujja kutegeera so fetwa chikoze cha fetwa wedde njalo congratulate president national platform mwe bale kulabisa mu 7 mwe bale kubera yo ekyo twategeere nti abantu bafe gye bali ekyo tukimanyi bulungi nyo kale ekinjagaddo bategeezaako katika tugende ku nsonga endala kubanga mwe nakimulinze kimwagala okuwulira kye kiruwa right consulate ne Mr. President atuse bwe mbadde nkola post yolwa lero mbagambi nti njala motagingire ba nope chapter leaders mu Belgium ne mu Netherlands mwena basingo mujimanyi Dr. Nico bana Uganda bali kuno nga yomu kuba activists abasajja bazungu badacha bali mu Europe abageza ko kulwana debere bana Uganda omwami yola kolezo mulimu gwa amanyi nyo na ye waliwo obuzibu zibu obutono tono ate buli muchi mu chapter yo one omwami ono mukusokera ddala omwami ono baina bintu bamuvuna namu gabiri personal tewali waganti oba mukozi wa Museveni bali yaseza Museveni no bi personal bibirwa bagamba omwami ono ayagala abakyala bangi ekyo kiri personal tekikwata ko sikya bya bufuzi wandi badde okikiriminga ko nga yakwana goba yakulyako goba te yakulyako ekyo issue wabula issue gemanyi eri bwete temutuleta okutandika okususpectinga nti ba chapter leaders wa Belgium no wa Netherlands mwali ya Saint One njagalo mwaka guno gwokka Netherland chapter ne Belgium chapter mutulage yo demonstration ezisukka mu bbiri ze mwali mulangiridde konti abantu bagenda ku demonstrating njagala chapter leader wa Belgium no wa Netherlands mutulage yo demonstration ziri bbiri zokka ze njagala nga mwateeka okwekalakasa mu Netherlands oba mu Europe tezili wabula Dr. Nico on several occasions abadde alabikira mu kwekalakasa n'okuzoganya weyazoganyiza ne Balam nga alyogu n'azoganya n'akasajja akaamu ku bempi nga alyogu omu first and foremost size bata nga nze bagamba tekiwoomera amatama abiri ate kyotaali kirekeranga muno n'alya saagala basi bako batugambuzi bali isango wabula njagala bagamba ekigambo kimu bwe mba mwagala change nga mwagala change kyemutasobola mukirekera omuntu akikola bwe mba temuyina time mulekere Nico time yagikole mulekere Nico akole emirimu gye mba temuyina time mwakoze ebibaluwa bingi nnyo omanche bakoze mbu Dr. Nico akoze ebintu bingi nnyo nga tamaze bebuuzaako gamba akogera mu demonstration olumba abasajja ba NRM n'okugaza kya kamiliyoni mbu yakoze ensobi yabadde alina sooka bebuuzaako gendayo n'okuyimiriza kya kamiliyoni kasooke mbabuuze mu bachapter leaders mwe mutakimanyi nti kamiliyoni mukozi wa NRM mwe mutakimanyi nti kamiliyoni yatta omuntu makaage mwe mutakimanyi nti president recently bwe yali agenzeko mukira municipality bamukuba tia gas canister yamuvira ko kufuna ebinule kamiliyoni byale na Nairobi yagamba nti business ya cha kuleba muta don't care that is his own business so kuma mwena ani avayo kone mingira kamiliyoni ku actions ya yogerezo nobody sibwe chiri yes so botuba tudilinga naba tobadilinga le government tetwagala basi siriza ompulide bulungi nyo so Dr. Nico chiyakoze yabadde teyetaga permission ya mwekubanga ebanga linji yabadde akola actions nga mwebase wawa walabisa mukiriza walabisi ekisokera ddala Dr. Nico bwe yagenze okunoonyereza ku show ya kamiliyoni gyagenda okuyimbira temwabaddeko mumpulira bulungi kyekimu omukyala eyavuddeyo gamanti agenda kuba Dr. Nico
black and white. Temwavu deo kumitimba gano jamuwe. Wadde mchaputa okonde ningo mchalo nukubango mchala wakavano. Mainze njagala kugira nga ni information njirinda. Yono mchala kubaita Sarah Keys. Ono. Mwena sagara kusagara mugeti nyumbi omuntu. Muulira omukyano bwe yagambye. I will beat you. You go. Just play with me. I will beat you. Bale njia kubaita Mississippi. Njia kubanga sina mase. Njia kubaita black, blue, red, green. Maneno message mojituuse kukaniko ako. Kaniko gwe. Nja kukuba. Go temper with me. Nja kukuba. Neo mwa kwela vile. Trust me. Before. Bale nja kukuba. I posted the announcement of our demonstration. I was right. Chapter leader wa Belgium no one know Netherlands. Omwami yonu yakagenda mu demonstration ne confrontations za mirundi nga basajaba NRM. Njagala mundage video munga mugenze mbakasi bagenda basajaba NRM Amsterdam. Tewali video name. So, bumubule minga niko kore chintuchu. Wachono Sarah Key. Oba Sarah Key temaso se mubule minga na mu community ya moja. Mugamba ambu ya yemiriza komili shuya kamilion. Wacho nubi ya funo mvisa video ngaganti agenda kuwa Dr. Nico. Gomba yinti kari mkulembeze muna mwa wachi mwachi kone mize. Wachi mkone mize Dr. Nico. Dr. Nico weya genzi na afuro inga case na reporting ya kupolisi. Nechifu ni chigala show weya wadai nukisoko kubela. Habami banda wachara bavudele bawandi kechiwandi kochino. Nga bavumide Dr. Nico. Uliya chibako ze. Bagambio bati. For immediate release 15th of November, that is today 2023. Condemnation of inappropriate behaviors and remarks by community member. The Noop Netherlands and Belgium chapter is appealed by the recent remarks made by Dr. Nico Snodgrim, a distinguished member of our community and European ambassador of our President Robert Chagrin Centum. The comments, which we have been widely condemned as a traitoric devices, Dr. Nico has been dismantling this cementing videos and other materials calling for cancellation for said concert by the artist Jose Chameleone aonsose kumuzao katono. Kati, since when inga nopu chaputa Belgium ne Netherlands mukona ivinga never state agents ogendo tegeka concerts mu Netherlands oba mu Europe? Does your president perform in Uganda? Does our president Robert Chagulani Sentamu perform in Uganda? No. Why? Because it is the state led by Museveni stopped him. But you supporting the state agents to come and perform in diaspora in Netherlands, and you are condemning the man who came out strongly to condemn or to protest. Mubadiru down mubasajja mwe ne bakazi mwe tugenda maso. Furthermore, he is announcing intention for specific action to be carried out on Saturday 16th November 2024. Yes. Dr. Nico ayagala genda maso ne vyenda jibafunye ne yajituke mu ne yajikansolinge. A constitutional right ye. Tugenze maso. We unvocally state that such actions and decisive content of videos in question have no place in our society and do not represent the values we hold dear as an organization committed to inclusively diverse our respect. As chapter, we were neither consulted. So the Debaram came in Netherlands and Belgium. Did you demonstrate the anywhere, or did you confront the Balaam as chapter leaders? It's the same man who confronted the Balaam face by face. Mwadi Ludawa. Yari ono gomuvuma, oba gomukonde minga. Yari umba Balaam ne video jezili. Oba mwadi mwani sema, I don't care.
Obabara muyamuyitamu yabayitamu I don't care. The fact is HIV kiba kibi. Tetukyagala kubikirira wano.